Ok, muganda wange, webale ejjo gyonna gy'otuusizaako engalo olunaku olwaleero. Mukama Katonda yeebale okunkuumira. Nze Muzungu David Kadongo Kamo, music analyst. Nkusaba nti ngoberera ku Facebook, YouTube ne TikTok. Then gwe ayagala bino ebyakadongo kamu, sanga ekasubi ku basooka kwavula stage ku tterekero lyaffe, obeere nga osobola okuba nga obifuna. Omwaka 2025 guguno guli ku njegoyego, tugumalako. Omwaka 2025 tugumalako. Ebizibu bibadde bingi, baganda baffe bangi bafunye ebizibu. Waliwo be twatandika nabo naye nga mu nsi tebakyalimu, waliwo abakyaliwo naye nga okutegeera ebigenda mu nsi tebakyabimanyi, waliwo abali mu makomera, abali ku bitanda n'embeera bwetyo. Kale mwena baganda bange, mbagamba nti Mukama Katonda yasinga okumanya. Ffenna tetwamanya omwaka tugutandika tutya era tugumalako tutya. Nange kamwa koogera nga Muzungu David, twalina plans mpitirivu omwaka guno, naye oba oliawo tetwasobola zituukiriza. Ndi wano okubanga mbeetondera nti baganda bange, mwena abangoberera, twalina enteekateeka ez'okubeera nga tuzimba ebijja by'abayimbi baffe, era abayimbi be twali tusimbyeko essira baali abayimbi bana. Muno mwe mwali omugenzi Geoffrey Mukungu Malayika, Geoffrey Mukungu Malayika, ne tubeera n'omugenzi Moses Balongo, ne tubeera n'omugenzi Ssalongo Kiwanuka Fred ne Francis Bukenya. Naye abantu bano tetwasobola kubeera nga tumaliriza enteekateeka ez'okuba nga tugira ki nga tukola ebijja byabwe olw'ebizibu ebyantuukako nga omuntu mu nga 25, 25 ogw'omusanvu mu mwaka guno. Muwala wange Muzungu Edina Ruth, abasinga mumumanyi Muzungu Edina Ruth Kirabo, nga ntera omupostinga, abangi mutera omulaba mu videos zange. She's my best friend. Yagenda n'alwala. Edina abadde mu P3. Yalwalira ku ssomero gye yali ne bankubira. Namusanga ku kitanda, naye mu kumusanga Edina nga amaaso alabira at angle 85, nga alinga eyakuba eyaabwe bw'atyo. So twavaawo ne tutambula, ne batureferringa Emulago. Twabeerako Emulago, ne tuva ne tugendako Emengo. Era wano neebaza mukwano gwange Dr Sekitoreko Patrick, waliwo nnyo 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 mu bulwadde bwa daughter wange. Bwe tutyo ne tuvaawo, ate ne tuva mu ddwaliro ne tweyongerayo. Ennaku z'omwezi ndowooza nga 27, Edina lwe yalekeraawo okwogera, Edina lwe yalekeraawo okutambula. Jjukira nze mummy, nze daddy. Edina n'alekeraawo kubanga akola buli kimu. Awo nenzirayo nembanga alina baby eyakazaalibwa, nga buli kimu nkimukolera bukolezi. So buli kimu nalina okireka n'ekibuga nenkivaamu okugenda okubeera nga ndaba nti nwanirira obulamu bwa daughter okubeera nga bukomawo. Era ndowooza abambadde ku lusegere ennyo musobodde okuba nga mulaba ku mbeera mwayita. Era nebaza mukoddomi wange Seguya Owen ne mwami Hassan Rwamihigo, bo basobola okutravelinga from Kampala ne bajja mu kyalo e Namutumba Ivukula, ne balaba ku mwana. Era buli omu yakyewuunya, naye ngaekyewuunyisa Edina w'omulaba omubiri gwe nga bwe yali, si nti oba yakoga oba yakola ki oba yakongo, naye nga just yamenyeka buli joint, kubanga yatuuka nga neoba omuwadde kaveera kano aka white tasobola akakwata, nga tasobola n'okukyusa omukono, ng'oba agudde wagudde wabeera tasobola kugira kitaka aba takola ki. Ne tubeera mu mbeera eyo nti sente empitirivu ezibanga zifuluma okubeera nga obulamu bwa Edina busobola okubeera nga at least tubuwanirira. Kyemmanyi oba oli muzadde ekyempitamu okitegeera, oba kyenjogerako osobola okitegeera. Atali muzadde Oba omuntu atabaddeeko mu mbeera ng'eno tosobola kitegeera. So nemba nga ndi bwe ntyo, buli kimu awo nenkituuza wali, nsooke ndabe nti obulamu bwa daughter butereera. Kale mukyo, now she's recovering. Alinga woolaba omuntu ayogera, atandiikiriza okwogera, bw'atyo bw'ali. Ekirungi nti kati asobola okweriisa ye kennyini. Takyasobola, asobola okugamba nti njagala kukola kino, wali kye yali tasobola. Pozi n'okwavula asobola kati okubeera nga ayavula ekitaaliwo. Kale baganda bange, yeyo emu ku nsonga nti lwaki saasobola kubanga ntuukiriza nteekateeka zetwali tweyama, kubanga awo embeera eyo we yatuukirawo, twali tugenda ku Saalongo Kiwanuka Fiina Ekajjaga, gwe twali tugenda okubeera nga tutereeza amalaalo ge. Era wansi nga naaba nteredde, nga nseetolinze mu kibuga, omwana ateredde, nja kuba mbategeeza enteekateeka zino, tubeere nga tuzimaaliriza, tulabe nga tulina kye tusobola okuba nga tukola. Kadongo kamu twetaaga kubeera nga tugattako tofaali. Kadongo kamu naffe twetaaga kubeera nga tugattako tofaali, oba oliawo mudda eyo ensi ejja tujjukira. Baganda bange abegattira mu mukutu gwa WhatsApp group gwe twatuma Tuzimbe Ebijja, nammwe mbeebaza nnyo nti mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nabo they contributed, bacontributinga towards obulamu bwa Edina. Ndooza enteekateeka eyo yakulemberwamu mukulu wange Makumbi Junior, Makumbi Junior ne Saalongo Kalungi Isa Baka. Bampeerezaayo akasente, nemba nga nsobola okugattagatta okuba nga ndaba nti daughter abeerawo. Omanyi wano mu Buganda tugamba nti muno mu kabi ye muno ddala. Era nze buli muntu eyali ankubidde kasimu, eyali anoonyezaako okulaba daughter ali atya, yoyo omuntu gwe ntwala nti mukwano gwange. Naye bangi baawulira, naye oba oliawo bagamba, Ah. Anyway, kale baganda bange, so tugenda kubanga turesuminga once Edina gets fine, naye nga hopefully next year 2025 enteekateeka ezo tugenda kubanga tuzikola. Twali tuzimbye wano studio yaffe, twali tuzimbye studio yaffe nga bwogiraba, nga bwolaba studio eno twali tugizimbye, nga tuzimbye tuuzengawo interviews eza kadongo kamu. Naye ebyo byonna Katonda yajjira awo n'agamba, "Muzungu, sooka ogiremu kino kidde ku mabbali, sooka otereeze kino." Kale eyo y'emu ku nsonga lwaki saasobola kubeera nga ntuukiriza bweyamo, era y'ensonga lwaki nzize mbagambe nti nsaba kunsonyiwa, kubanga bangi bambuuzanga, "Muzungu, tutuuse ku ki ng'osirise biki?" Baganda bange, nga yeeyo embeera mwendi. Naye Edina Mukama mulungi, amutaddeko omukono, she's getting fine. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bakirabo tubeebaza okubeera nti bwe basuubiza batuukiriza. Ate balina poloti kuviira ddala ku mufuna mpola, kuviira ddala ku 1,200,000 okutuukira ddala ku sente zoyinza okulowoozaako. Ate balina n'essomero Piers Primary School, ate balina n'Ekirabo Soccer Academy. Kakati mu mbeera eyo yonna beekwate mubatwalire abaana. Piers Primary School esangibwawo Buwambo mu kibuga awo wakati. Oba otwala omwana agende asome ku nsimbi. Ate yatugambye nti balina ne bursary. Balina bursary okutandikira ddala ku 100,000 Kale olabye. okutuukira ddala ku nsimbi zoyinza okulowoozaako. Bannange, Be bannaffe ba Piers Primary School. Kale twekwate Kirabo mu buli nsonga asobole okukulaakulanya olulimi lwa Ssaabasajja, Butereevu, butereevu. ensonga zonna zisobole okuba nga zitambula. Kituufu.